Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Bemanyi nti babi baswaza, tebakyaswala, naye kati baswaza. Mulinga abeegaana nti sente za Sale temuzirya. Aa, meka? Zonna oba mutwalo. Nedda, meka? Simanyi. Njagala kukubuuza kino ekibuuzo, mwami Kayijja. Kibi okukolagana ne Sale? Eh. Kibi okukolagana ne Sale? Eh. Naye bategedde baswaza. Mbu kankuswaze nti oli mukwano gwange. Eh. Kankuswaze, tebakyaweesa kitiibwa. Kankuswaze, oli mukwano gwange. Gali mayembe gabeerawo ku musaayi, gali mayembe gabeerawo ku musaayi. Gwontanudde oze noyogera ku muloodi Erias Lukwago, nenzijukira scandal gy'abaddemu n'omu mulundi guli gwe wayita abasalawo abanene, General Salim Saleh. Mwitalawo Castro. Ekyo sirina kyenkimanyiiko, kankubuulire lyemmanyi. Retired General Salim Saleh kigambibwa nti yababeezaawo nga tusongedde ddala ku muloodi wa Kampala Erias Lukwago n'ebyo. Kale nga bibadde, sijja biddamu nnyo. Bwe mutugamba ebigambo bino tukyamuka, ate ne tuwulira emboozi nti eri gye mulya yewaweerera abaana Nedda. gye muwasa. Okusooka tuwasaawa? Okusooka okutubeezawo muki? Babawayo akasente. Oli yeegaana, musimbeezawo mu byansimbi, mumbeezawo mu byabufuzi. Mu byobufuzi omuwa bululu? Kirabika bwetaagisabo partnership. Nedda. Wagambye w'amaanyi nti asobola okusalawo ani abeera mu kifo. Nedda, omuwa bululu. Kirabika yembeezaawo eyo. Nedda, amuwa bululu? Ate twali tuli awo. Talondera wano. Twali tuli awo, Katonda nga bw'atalya nguzi, kamera n'ekwata Kyofa Togabye ng'atudde mu ofiisi, eh? Akutte olupapula lw'amawulire olwa Monitor nga kuliko ka notebook. Eh? Kuliko kwaddewo, kuliko ka notebook nga awandiika, nga peni ekulaga alina wakyakomye. Eh? Naye nga ka notebook ke kali akasale. Akanamunkekeera. Eh? Ate gundi yagamba munze gwe batuma, bamutuma bigambo n'abiwandiika. Bamutuma ki? Kyofa era kyofa. Eh? Nga ne sapule ye mulimu, ate kifamire eyo ngimanyi. Alina baganda, balina abantu bulamu. Yali muntu kinagembo eno. Bano abasajja abatukulembera balinga namujinga. Bw'obeesembereza bakuyingiramu naawe n'obanga bo. Bakulira munda. Oyo omwana yalimu ensa. Okitiibwa Kaija. Naye kati bano bakolera. Oŋŋamba ebiwandiiko ebyo si bya Sale, byakyoka? Anti kati nkulaze ekifaananyi, tonakiraba. Ojja kukimpa nkirabe nga Kyofa Togabye awandiika. Kyofa Togabye ng'ali ku gundi, nga ali mu ofiisi ye. Awandiika ki? Afaaki? Awandiika ebbaluwa. Kyembuuza, afaaki? Ebbaluwa. Ayagala bwa meeya? Ebbaluwa bwe yagiwandiise, ekifaananyi olw'ekifaananyi, ekifaananyi kino kirina ajjadde ku mukulu oli bw'agenda ku Facebook yange, ku kibanja kyange, ajja olaba olupapula Monitor, akapapula kakano kali kungulu, peni ogiraba, awandiiseko mpaka wakati, paka akyagira bw'atyo oba alina omugezi we. Kati nyongeremu kigambo ki? Tekemu ekirungo. Alinga amale akole ki? Ali ka WhatsApp nga kwafuna ebiragiro, ndabanga nteebereza. Okitegeeza? Akaliga ebbaluwa y'omukulu yiino. Kakati ate nabo beetegedde mbu babi, mbu nabo bakwogera mbu oli nabo tosigaza ki? Linnya. Yes. Mpulira. Eh. Nabo bemanyi nti babi, baswaza, tebakyaswala, naye kati baswaza. Mulinga abeegaana. Sente za Saleh temuzirya. Aa, meka? Zonna oba mutwalo. Nedda, meka? Simanyi, sirina bujulizi. Ng'akusasula zaaki? Kubanga bw'aba azikusasulira, oba olina kyolina omuyamba. Ekituufu nnyo. Teri akuwa za bwereere. Kubanga oli omutunuulira, biki byagala Lukwago akole byatakola. Bwekubeera mu kooti abeerayo, bwekubeera mukukola ki, Mu council. mu Mu ntuula. kupanga ebyokujjako mwami Museveni abibeeramu, era n'awera ddala ebirowoozo. Teri kyayinza nabbagaana kazama mukiteeseza, kubanga omulala baali mugambye toddamu kweta mu bintu ebyo. Bye basasula babasasula butabyetabaamu. Ate ye abibeeramu. Abibeeramu. Ati abantu bagamba Kakati nze bw'aba abibeeramu, Kazannyo ka kusigala yeeri. Ah, ah, bw'aba abibeeramu, nga nze ffe akyayinaffe, kale zimuwe. Ali endye. Eh, zimuwe. Asigale ng'atukolera. Mpulira. Naye bategedde baswaza mbu kankuswaze nti oli mukwano gwange. Kankuswaze, tebakyaweesa kitiibwa. Kankuswaze, oli mukwano gwange. Eh, olaba n'abaabo boyogera nabo. Eh, no, no, munne tuliyo lwakalimu kokka. Osanga n'abantu babagamba, kakati ffe abategeera, okyagenda eyo. Si kyekibayisa moolo mu opposition? Ani kubuulidde? Nti gundi gundi akolera ono. Nakugambye, Yesu yagamba bw'ati. Yagamba, si buli agamba Mukama, Mukama, nti ki, nti waffe. Abayigiza namubuuza, owaffe tunamulabira ku ki? Namulabira ku bikolwa Ku ki? byabwe. Ku bikolwa byabwe. Olwayo baagala okubba ettaka, kubanga kibasinga okwagaza Kampala sente. Nakuba endulu nti wano baagala kubba ttaka. Sente zibagula ettaka abatembeeyi, miliyoni 1 eza dola, ze biliyoni 360, ziyinza okugula ebizimbe ku street ya Luwum. Mpulira. Naye boogulira ettaka, capital waabwe ya 50,000, ettaka erya biliyoni 360. Lwaki tokutte sente ezo n'ozibawola ne badanga bizinesi, bava ku kkubo? Nga teweetaddeeyo nti ze kambagulire, bakole nusu. Yona ali mu kubaanika. Bibiri bibiri buli lunaku. N'alaga nti oluguudo kilomita yalibadde ya biliyoni 3, mu mugi gwa biliyoni 14, muli mu kubba abantu. Kati oli ali mu kulaga, ali mu kukyaya. Kakati sente oba bamuwa zaaki, oba omuyambira ki? Mbadde oba omuyamba, asirikewo. Oba omuwa sente akuveeko. Akuveeko, naye ate akuliko. Mpulira. Kakati ebyetaaga kuba omanyi kati ebintu bino, nageeffe bwe twalinga tukula batulisanga emite gy'engege, tubeere bagezi, tusobole okufumiitiriza. Ate ffe kusoma twayitayo buyisi, twagenda ne tusoma. Naye mu society y'abantu abatafumiitiriza, munaalwanagana mutya n'ebintu ebikolebwa bwe bityo? Abantu Oli bw'abeera ne kiiti Kati njagala kukugamba n'olumiriza kyofa togabye nti yabiwandiika. Akati nedda, akati bw'aba Sikinaako obujulizi. Ah, nedda, headed paper zibeera mu office. Si bwe kibeera? Kituufu. Mwe zirina okubeera. Naye nsobola okugenda naye waka. Ku mmeeza ye bwenkusa eyawa. Nsobola okugenda naye waka. Ono headed minisita wa paper. Kampala tayinza kuba nga awandiika ku headed paper etali ya Kampala. Ani akifunamu bwakuba Lukwago? Bakuba Lukwago, balowooza nti ng'abantu bagwamu amaanyi abalwanyi. Kwegamba Tulaba ne gwe tubaye twesiga. Ah, nze mbitadde. Kati omwangu omutima omuyaba ng'agenda eri, ng'omulala ng'abita. Kakubulira emboozi y'omukava nti ekimukubya mugenda muleeta ku bwa pulezidenti, yesimbewo atwale majority vote y'Abaganda, kuba musajja Muganda, erinnya ye Lukwago. Ekitukubya, olaba nansonga obadde ogirina. Nti wali kugulawo. Olaba n'ensonga bwobadde ogirina. Nkuleetera ga mu nkuubo, mpulire endowooza yo ku kyo. Nedda, ffe, ekyo sijja kikubaganyako birowoozo kyalula ekitegeeza. Nagwo omusango omuntu okukola kyo bwe nagambye, balowooza ekifo kiri kya musaada mulala. Mpulira. Osobola okunenya gavumenti okuzanyisa opposition obubadi yesigaze mu buyinza? Nkisobola Guba, oginenya. guba musango gwayo? Nsobola okuginenya, kubanga bwe tuba tuzimba eggwanga, kikolera nnyo bw'obeera n'abantu abakuwabula, nga baggumivu. Singa mwe mubadde mu buyinza, mwali badde banjawulo? Yes, kubanga tukimanyi nti eggwanga lye bayita Somalia, eggwanga lye bayita Libya, eggwanga lye bayita Afghanistan, eggwanga lye bayita Iraq, ekyatta amawanga, ekyanga lye bayita Congo, ekyagatta be abantu abalina obuyinza ne batakkirizayo bakulembeze balala bakusituka. Mpulira. Kakati bwe bwabava mu ngalo. Ng'abantu ababukwata ensi zitagala tebasobola busobola. Kyewagamba gavumenti y'e Congo tesobola kuddukanya Congo yonna. Libya ogira bweri, gundi Afghanistan bwe ziri, Somalia bwetyo bweri. Era ojja olabe famire omuzadde atakuziza baana be mu ngeri y'omuzinzi n'okubayigiriza byakola, bw'afa emaali yefa. Efiira ddala egenda. Kiraga efe abaalya ku mitwe gy'engege terwa aba ateekateekwa tukimanyi bulungi nti weetaaga n'akuwa amagezi nga ddala nga ddala yooyo, nti bw'atuuka okuba nga yatudde awo nga naawe bw'oba nga olika omanya nti avo kiringa oba nga otambule n'omuntu ng'amanyi okuvuga emmotoka, bw'owulira okwera omugamba nti kwatamu n'okwebaka weebaka. Kituufu. Naye oba omanyi nti bw'otudde nabo teri amanyi, oba weeraliikirira, osigawo olemerako n'ovuga nga weebase, okakana ng'otukubye ekigo, oba oluusi oba ogize ogamba waaki tupaakinge kati ne mutatuuka gye mulaga mu budde kubanga okooye, ate ng'abantu b'otambula nabo teri asobola kuvuga. Ekintu ky'Erias Lukwago okinnyonnyodde bulungi. Ssaalongo Haji, njagala kukubuuza kino ekibuuzo. Mwami Kaija, kibi okukolagana ne Sale? Oli Munnayuganda aludde mu ggwanga, alina experience, kibi okukolagana naye yadde okukulaba naye musango? Ebigendererwa bye ne muganda we ne banne siri birungi, si birungi eri abantu abasinga obungi. Kugamba teyesemberezeka. Yes, ojjukira batugaa nti batukubye okubeera ne kampuni embi nga tuli bato, bigange ebibi. Ekituufu. Kakati abo bakubya. Buulira gw'oyita naye. Enkubuulira empisa zo. Mpulira. Banyuunyunsi. Naye nze mbadde ndowooza nti eggwanga balibeezezaawo mpaka lwe mulisanze. Nga lifaanana litya? Lyalibanga buli omu bw'aliraba bw'aliraba. Eyazimbye ekizimbe wano opposite Mapeera ekinene ekyo kyendabye, yalibanga taliraba nga ggwe bw'oliraba. Ani oyo? Simumanyi, naye bwe mulowoozaako naye yazaalibwa. Naawe bw'omulowoozaako bw'oti n'omulanga ebyenfuna byonna bifu, naye ekizimbe kye kikula ng'abalala baggwamu, tomanya nti bali banyunyuntamu omusaayi? Obaye kirewunyisa, ffenna nga tuli baavu ne fiizi tunoonya we tugenda. Naye oli ebyo bikola ki? Ndaba ekizimbe kiri unleashed, kati oyo tasobola mulaba nga Kakati ggwe bw'omulaba. Akubuulire. Eyo mu Kampala zone namba gye bayita Pioneer Mall Village zone gye yazimbye, kyalo kiramba kye yazimbye, kyali mu kuzimba, Kati naye ng'ensi yonna abalala baweddemu. Kati gali mayembe gabeerawo ku musaayi mukala. Tegafaayo go kasaga banganya. Eh, ganywa omusaayi, kati abakanywa omusaayi. Omanyi bw'obadde onnyonnyola nga ggwe ensi bw'ogiraba, ate abo nze jagadde kukubira kifaananyi nti oyo ye ate simanyi obaani, naye ye tagiraba nga bw'okola ki. Tayinza nakusaako linnya lye. Nga bw'ogiraba. Tayinza nakusaako linnya, era tayinza. Ebintu bino. Naye batenda bujega. Mpulira. Kali bali bajega ne bw'obabba ne bw'obatta ne bw'obanyunyunta, basigala bakyakola ki? Gwe muntu Omanyi gwe nsoose Bannayuganda okubuuza ekibuuzo nti kibi okukolagana ne Salimu Salino nga tosobola. Bwe tuli kulabayo, ssebo. Anti omanya bandoze. Omuddugavu yenna yeekwasa Anti ddogo. Gambye omanya ndi muloge. Omanya Nga tukulabe okola. Ndi mukugamba siri sober era tonneesiga. Ntwalira mu nsaasi bakole ki? Bakuloze. Banyambulule. Bwe tukera ku makya ne tulaba Harold Kaija Ogamba netakwambulula. Ewa Sale. Mba netakwambulula. Ajja kuba muloge Nga neeta eyeetaaga kwambulula. okwambululira mu masaŋŋanzira. Yaha. Ah, omuyinako bukyayi? Ah, si bukyayi. Oba ebikolwa Ah, bye si bukyayi. byebi? Ffe tulwanyisa nkola. Enkola ye si nnungi. Enkola yaabwe si nnungi eri Bannayuganda abasinga obungi. Enkola yaabwe eyamba bantu ba lubatu, abooluganda, abako n'ab'emikwano. Bw'oba toli awo, gwe toliimu. Eh, nkutegedde bulungi. Balina omukono ogwavuwaza. Oyavuwala obadde mugagga, bw'oba obadde toli mugagga tosobola kwegamba nti Balina bakwavuwaza. omukono okola ki? Ongeri gyonnyonnye mu Abantu Uganda. Kuno baali bagagga nga bakoze ebintu byabwe bonna ne bagwa, ne bagwa, ne bagwa ku ttaka. Kati ndaba mukadde wange wava munno agenda okufa nga mwavu, basembuule abasajja abalina zibaasi z'Abaganda. Menya kindeke ki? Be babaavuwazza. Eh, waliwo omuntu Be baavuwala bagamba mbu Bukalabo. alina omukono nga bw'alima mufuna ekyengera. Tomuwulyako? Gagamba Namuwulyako. alina omukono gwe, bw'alima ebintu tebidda. Mpulira, nkutegedde bulungi. Amiina. Nga tusemberera okuggalawo ekitundu kino, twagala okwebaza omukulu ow'ekitiibwa Harold Kaija okukuba ttooki. Endowooza ye eri eggwanga ebaakingibwa oba egobererwa experience n'okulaba ensonga saako n'obumanyi bw'ensi yonna. Omuntu atambuddeko ate neyenyigira mu bintu asinga ayogera byeyalabye obulabi obanga abiwulidde, yabadde abyenyigiramu. Ndowooza bwe tuliba n'ensonga otuggulirewo, otuwe omukisa omulala n'olulala, tujja kudda okwebuuzaako Amiina. ensonga ng'abo bantu bwe bazirabye. Muweereze ebyokulabirako ebizifaanana oba bye muwabula. Naye sibadde nga nze amulabi wano, sibadde mumativu ku nsonga emu eya Lukwago okukolagana ne Salimu Sali. Kale nno Oyagala kulagana naye? Nze ndowooza nti bw'obeera ng'olina ekifo ky'obukulembeze, olina okukolagana n'abasajja abakulu mu ggwanga, naye yaŋŋambye nti oyo takolaganika naye. Abasajja abakulu tulinayo Beene. Eh, eh. Ali. Tulinayo owekitiibwa Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Omuyina. Mu myaka musajja mukulu, ate yaliwo nga ne Uganda tennabaawo. Before independence he was here, yalwanya entalo. Vice President atalina kyakola ki? Tubaddeko Atamala n'ab'ebitiibwa nga Sekandi. Atamala googera. Tulina owekitiibwa Dr. Besigye, bamanyiganye n'oli. Abasajja abakulu bangi mu ggwanga bali bo ng'obaawudde ku banno, kyekitamumatiza mu byonna byonnyonnyodde. Nze mbadde ndowooza timujja kukkaanyanga ku bimu, mwawukanye ku birala nga bwe tulaba ewalala. No, kakati ankubuulire, abantu mukolagana ng'ebigendwa byammwe bifaanagana. Lwaki, kankireete mu Luzungu, why don't you agree to disagree? Anti you agree to disagree. Tugwebeereyo naffe tukole ki? Keep your lane, keep in your lane. Naye nga mumaze kukkaanya nti Sigala tetujja mu ki- kukkaanya. Nekyo kimanyiddwa. Lane yaabwe endala neyaffe endala. Obu sikutabangula, si sikutebenkeza. Ah. Kale ku kigambo ekyo kwe tusimbye akati, tubasiibudde, mweraba.